ne story itandikirawo awebale nnyo Evelyn Nachejwe akadde kanutiri wano olungujja wano mugombola y'erubaga ewagudda enjega Congress konako olwaleero omutaka w'ekika ky'endiga omutaka Daniel Lwomwa Bosa akubiddwa amasasi akawungezi konako olwaleero ku ssaawa nga 12 bw'abadde ava ku mukolo gw'ekika mu bitundu bya Katosi mu Kyaggwe nga atuuse mu makage abadde anaatera okuweta ku geeti ya makage abatemu adde batambulira ku motoka ku pikipiki ne bamukuba amasasi wabula abaddemu ne mukyala we naye omukyala asobodde okuvaamu motoka n'adduka yaye tebamuwolekeza amasasi wabula omutaka ye bamukubye amasasi agamuttiddewo era oba otunula omulambo ogukyalimu mu motoka ku steering kw'abadde avugira era ng'ali mu kanzu ng'abadde ava ku mukolo bamukubye amasasi kiraga wali mu ndabirwamu y'emotoka mu maaso waliwo amasasi ebituli by'amasasi bisatu ebiraga nti amasasi gano bakyuse basoose kuba amasasi ku ndabirwamu y'emabega ne beetoola mu maaso ne bamukuba amasasi agamukutte ku mubiri gwe nasobola okubeera nga afiirawo wabula ekirungi ekiriwo nti abatuuze mu kitundu kino basobodde okwetegereza abatemu bano era ne babawondera ku boda boda omutemu abadde agezaako okujjayo emundu okwolekeza boda boda abadde abagoberera emundu n'emuwa abakone yingira mu mpagi za pikipiki era mu mbeera eyo piki n'ebakuba ekigwo abatuuze ne babagoba ekitegeddeko nti omubbo ku bo alabika nga afudde wabula poliisi esobodde okubeera nga omulambo gw'oli n'omulala esobodde okubeera nga egijjayo ebayisizzaako wano ewabakoledde ettemu era tusobodde okubeera nga tubalabako naye nga omu abadde akyalimu obulamu era poliisi esobodde okubeera nga etwala omufu n'ono akyalimu obulamu esobodde okubeera nga ebajjawo akadde kano omulambo gukyalimu mu motoka poliisi enoonyereza ku buzzi bw'emisango ekyagenda mu maaso n'okubeera nga yeetegereza ekifo kino era obwakyoyinza okuyita crime scene omutaka ono abadde ava ku mukolo gw'ekika era munnamulya waffe Jack Nantale abadde yatambudde naye kasooka tubuulira embeera nga weebadde ku lunaku lwabwe olusembyeyo omutaka obaddeko naye asoko tubulire essaawa ze zisembyawo naye kyannaku nti omutaka tuvudde ku maaso tubadde tuva naye ekatosi okukyalira nga enteekateeka ye bwebadde okukyalira owessiga lya Sekoba era nga abadde abasuubiza nga ssabbiiti ejja bagenda kukyalira wasiga mulala era twawukanye naye mu kaseera akasembayo asobodde okusiibula ku bantu mu ssanyu ery'amaanyi ekibadde kitatera kulabika nnyo era abangi babagambye mujje mwekubyeko ebifaananyi ne Lwomwa mujje mukwateko mu ngalo abantu abangi kye bakoze era ekibawadde essanyu mpozi ekirala omukolo guno gubadde tegubangawo okubeerako abantu abayitirivu ennyo bwogeragana n'emikolo gy'abaddeko kubanga abadde basigalimu naye nga bayitirivu nnyo bw'atyo omutaka abasiibudde era ne tujja naye mmotoka wakati ng'eyaffe eri mabega ejja eyiye tuli maaso n'asooka agenda okunywa amafuta n'atugamba tugende ne tweyongerayo wabula oluvannyuma avuze n'atusanga era tuzzeemu tumusanze ne twawukanira ku laundi ye ntinda ku luguudo lwa bypass ne twawukana ku ntinda ffe ne tujja essimu ezzeemu okunkubira ekyennaku nti omutaka abadde amaze okubwa amasasi kale omutaka nga betukeregeza amukubye ava ku mukolo gwa kika nga atuuse ku makage nga akyama ku geeti eyingira mu makage atumireko okusetebwa ekitundu kino atubulire ku mbeera embeera etuuse mu kitundu kyo embeera etuuse mu kitundu kyange yennyamiza mbadde ne muddiro nga nnyo ku mazzi kubona afudde twakula naye ku kyalo ansingako emyaka nga etaano kati bwe tuwulidde amasasi nindi kudduka ku kkubo ekinzigya enviiri ku mutwe kwe kusanga muganda wange muyita muganda wange nga gwe bakubye amasasi mpunze kutwaliza awamu nengerezaako okutuukirira emmotoka nga afudde kati awo kubira ku bantu ne nkubira osi w'erungujja atutwala bajje babeeko kye bakola naye nasinzira ku mbeera gano badde tina okuba muliraanwa awo obadde olinako embeera yonna gyeyali akubuulidde kooti oba olyawo waliwo abamutiisatiisa oba alina okutya okwengeryemu bendala ebbanga lyonna lye tumaze ku kyalo tewabangamu yadde omuntu amuyingirirako mu nnyumba abadde muntu atali mu byabufuzi atali si kwegamba abadde abeera awo nti ye mugagga bagwe basuubira nti anajja ne ssente Dani ava ku mulimu ajjanga bw'ali mama mumanyi nnyo mumanyiko nnyo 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 kyesulooza nti oba badde na ssente nti bamuwondedde lwa ssente bamuggyeko ssente ne waliwo ekintu ekiri emabega embeera bweti yali ebaddeko mu kitundu kyo mu kitundu kyange yali ebaddeko ku kiggundu bwe bakubira awo emabega eri ku ssente manaye nga ebadde tebangawo abatemu poliisi bakutobapoliisi kutegeezaako ti ebafunye ekisinza otuyamba nti wakubiddwa waliwo stage ya boda
abaana babalabye nga bayitawo n'emmundu ne babasaako amaaso era bakoze ekikolo ekyabaana ne babagoba okutuusa babagobye ne bagwa ku piki ne babakuba ne babatta naye omu asigadde akyalimu okussa naye ng'omu afiiriddewo n'emmundu ze baadde nazo ne bazifuna. Tuyanzize bisinga watu chaluo kukuraimu sini, tuja kuba tubikutusa koma ulile gafe Ageesigika kusawanya. Anze Robert Nestwe Kayongo kakuzeye wa Evelyn Achejwe. Kale, uwebale nyo Robert Nestwe Kayongo ne Jacqueline Nantale na ye maulide ganti sadale. Bisinga kao tugenda kuba tubikutusa koma maulile gafe nga bwe gatambula. Gutu sinza nyo sabasajja tuakomye bubi.